Amannya gange nze Ssekamaanya Peter, omunoonyereza nkoze okunoonyereza okumala era nnyina ne bannange nga tubadde tujja tunoonyereza tukoze okunoonyereza okumala tukizudde nti Oluganda lwe lumu ku lulimi olujjudde okumanya bannange Oluganda lulimu okumanya. Tulina enteekateeka ku mukutu gwaffe guno okusomesezaako abantu okuyiga Oluganda lunnansangwa. Abo abaagala okuyiga Oluganda nga tebalumanyiimu yadde okulwogera mugenda kuyiga nga tubayigiriza mpola mpola. Abamanyi Oluganda mugenda kuyiga okulwogera nga muteekamu ebisoko n'engero. Bannange mukubirize abaana batugoberere bakole ebyo bye tuba tubagambye okukola n'okubiddiŋŋana nga bwe tubiddamu. Bajja kuyambibwa nnyo, bagenda geziwala kubanga Oluganda lw'oyiwaza Oluganda lujjudde amagezi, engero zijjudde amagezi, ebisoko bijjudde amagezi. Abaana tubayambe bayige Oluganda bafune amagezi okumanya n'okutegeera. Enteekateeka eriwo ku Luganda ya kuyigiriza bantu kwogera. Abatalumanyi bajja kuyiga, abamanyimanyimu bagenda kweyongera okumanya, abamanyi bagenda kumanyira ddala. Eyo y'enteekateeka ey'oku Luganda. Mutugoberere mwenna abalina abaana abali emitala w'amayanja amwandyagadde abaana okuyiga Oluganda kuba gye bali eyo bamanyi Olungereza, bamanyi Oluzungu, bamanyi Olumerika, bamanyi Oluchina, bamanyi ennimi ez'enjawulo naye munnange olulimi lwabwe beetaaga oduyiga. So enteekateeka eno ebasobozesa okuyiga Oluganda mpola mpola tugamba mpola mpola giyisa obusera, bajja kuluyiga. Mutugoberere, mutwagale. Tulina enteekateeka ku mukutu gwaffe okusomesa era ennimi ez'enjawulo ng'oggyeko Oluganda tugenda kuba tusoma Olungereza. Olungereza olutandikirwako, abatamanyi bajja kuyigirako okuyogera Olungereza, okuluwandiika n'okulusoma. Abamanyi bajja kweyongera okumanya kubanga tugenda kuba tusomesa Olungereza olw'abajuniya n'Olungereza olw'abasiniya, Olungereza olulimu ebisoko n'engero, standard English. That is what we're going to be doing. Olungereza tugenda kuba tulukoonako mu ngeri enjawulo. Oluswayiri tugenda kuba nalwo tulusomesa olw'abatandika mpaka n'abo abamanyi era n'abamanyi bafuukire ddala bamanyi nnyo. Ngenda kuba nsomesa Oluswayiri lwe bayita Swahili fasaha. So eyandibwagadde lufaanana olw'TZ oba olw'e Mombasa e Kenya. Lwe Luswayiri lwe njagala tutambule nalwo abantu baluyige. Tulwetaaga Oluswayiri. Ate buli amanyi Oluganda yenna mwadde omukisa oguliwo nti Oluswayiri lwangu okuyiga singa oba omanyi Oluganda. Ekyo mujja kukiraba. Tugenda kusomesa Olujamani okuva ku ntandikwa paka tubafuule baakafulu. Waliwo olulimi olw'e Finland, Finnish, naabeeyo baluyita Somea. So tugenda nawo okubanga tulusomesa. Tugenda kusomesa Oluchina mu Luganda. Mu njatuzo ey'Oluganda ojja kusanga nga mpola mpola oyize Oluchina ate mwattu n'empandiika y'Oluchina yennyini ojja kutuuka ekiseera ng'oyize ogikola ki? Okugisoma n'ogiwandiika. Naye nga tusookedde mu yaffe eŋŋanda. Olukoleya nalwo tujja tusomesa. Ennimi ez'enjawulo tugenda kuba tuzikoonako mpola mpola naye nga tugenda kutandika n'ezo mu kiseera kino. Bannange tubaagala nnyo, mutwagale, omukutu gwaffe mugusaasaanye, mugubuulire buli muntu. Ky'owulidde kiwulireko mu bano. Tweyanzize nnyo.